abavuma Bobi Wine ne bucha kumacha bwe bunacha kumachanga yalina obuyinza bw'okuwanga nga His Excellency the President of the Republic of Uganda nga yatudde mu State House yalamula eggwanga lino Fountain of Honor #1 in Uganda. Mugenda kumutunuulira mutya, mugenda genda mumwetondere, mugenda genda mu His Excellency tusonyiwe, mugenda genda mutya mwaba muyita abamutaddeko ebyebisiyaga, mugenda genda muganye sebo twali tulimba, twali tusaaga, twali tunoonya content, twali tunoonya live, twali tunoonya likes, twali tunoonya views, twali tunoonya sente, mwaba muyita omunywenjaga, abamuyita buli kinnya lyoli mu nsinga n'omusira aw'endowooza ye. Kati gwe ani yagamba nti nno Bobi Wine wabazze mu buyinza tuba tuleese ekkoni, tuba tuleese ekkoni oba kibwetere ntaze kutta buli eyamwogerako. Oli musiru bw'aba muyita enjaga lwaki aginywa, ffe tumutuma oginywa, bw'aba amanyi nti kibi lwaki aginywa, lwaki mwogeranga ebintu ebibajjayo endowooza yammwe nti muli basiru. Ng'ayogera ku muhoozi sibe bali mu buyinza nga yenga tebamuttanga nga abavuma tavuma Museveni nga tamuttanga. Mulaba mmwe mutusindikiriza okulowooza nti Bobi Wine si ye muntu omutuufu okujja okubeera omukulembeze. Bw'aba agenda okujja mu bukulembeze ng'agenda kutta buli eyamwogerako oba agenda kukola ekikyamu buli eyamuvuma eyamuyita omunywi w'enjaga, bw'agenda kumukola ekikyamu ye ng'asiiba abyogera ku muhoozi, ng'asiiba avuma muhoozi, ng'asiiba avuma Museveni nga tebamuttanga. Oli musiru mugenda kuleeta kibwetere mu Uganda. Naye nga tuna abakkiriza oleeta kibwetere mu Uganda yaffe, muli basiru nnyo. Tuli mu nsi nga n'omusiru asazeewo aleeta endowooza yagitukube. Edda nga abasiru batuulanga mabega nga balinda abagezi kwogera. Ne ensangi zino internet kye yatukola etusembereza abasiru bonna nabo bajja bakuwa ndowooza yaabwe. Kaakati ani yagamba nti Bobi Wine bw'abazze mbu naye tuba tumuleese mukade kukola revenge kwaba abamwogerako, muli basiru nnyo ate tagenda kujja. Baffe twamubuukirawo gwe kubamu akafaananyi nga 2021 Bobi Wine yajjanga president. Singa Uganda eri kuki? Muli basiru nnyo. Singa Uganda eri kuki nga opposition ya mwenyini esibamu entalo, oliwe yabbe sente bweziti, mwani yabbe kamusimanya akawombo kamu obukadde lusanfu, oliya musimanyi yakoze kino, beyita basimanyi bafenito. Iyo government nga iyo government eri mukulembera Uganda. Mwe mulowooza tuli basiru, mulowooza Katonda musiru, mwe basiru. Fete tuli basiru ne Katonda si musiru okukola ekyo kye yakola nti akomeddewo Muzeeyi Museveni. Ayina ensonga ze mpaka bwe tunaafuna omukulembeze omutuufu anaamuddira mu bigere bwe, si mmwe basiru.